boys. Wabala ukulaba Bukede TV vibe mixio ya manya nze Firudi Commander and the Atali. Arunaku, Rwasanyo unaku wa hiru Muganda wangenera nze mne musinka na msaja wa vibe. It's a Friday! And it's a Friday! Twende to party. Sinazifuna, nebu nazibira nja kubango zeji. Kato vimanyi ngombo yeyo. Sinazifuna, nebu nazibira nja kubanzi funye. Ate wenzifuna sifu kika wabu zifu. Kika. Wazifu na Muganda wangi. Ya kufuna kubancha ya gala njinji. Kubane mba ni uwa ni bilio. Ula na baga gabazi ina bachazi nonya. Katinze, atani kubutanisi. Ulambu runji kubandi mulamu. Ulambu wabu gaga. Soko mzaba kula kubukede TV vibe mix. Nanga banda kubukede TV vibe mix. Chechimu walieri. Anti bimanyi michana mbire. And it's a Friday. And so as you not watch zako, it's okay. It's okay. Maimi nakule tabani bangamu. Msaja wa mje woyo. Msaja angai na vibe. Irando zo jiraba. Ntambula mu vibe. Kubanze vibe. Nakugama nze che. Nze vibe. Nze sika kanka kate sinonya vibe. Vibe yenze. Yenze. Waje wanongo ze kulaba mshala. Ngoze kulaba omuchala oluimba lero waddamu luwakola akantu kalika is a Friday kati ati tugeze okulaba utandise okuyimba iya kugamba utandika okuyimba goya mugamba oyagala tandika kuyimba koja ati olaba mwe ebintu bino mubigwirako mu kkubo temumanyi gye nvudde wa muntu gondabye nga hype man tupate neto manyi Africa abadde kima bigeyo biography yange togimanyi kati wobo mbuzi atoka anti Africa neti kitufu nalize kolo mchala ngawe yangama anti jangu pia pounds jali era mwebaza nnyo era mwagala nnyo e Kampala ete Kampala okunkomyawo mu Kampala kubana limu kati cho yeyo mune Bible ne Yesu yabagamba I was there naliwo ekigambo chaliwo chali kigambo ate kigambo yenze ate naliwo kati yenze mu kibuga muno nalimu kati mwebaza nnyo okunkomyawo mu kibuga ya kugamba tandika okuyimba gwe yamugamba kanyimbe naye kozi wali tumanyi oli MC anti era omanyi goyinza okulaba nga ndi muyimbi nedda mu nyimba omwo sibeera munga muyimbi ndi munga hype man ekigambo hype ndozo nfuna okujubisa okujeka mu vibe so kusula ekintu kyambuke kirinye ku level endala okitegeera era kyeka mundoza mu East Africa ndi mundoza wano mu East Africa niza kuba ndi mwomu hype yo njenji singa anti nore buli omwa beri akone ekistone kyayina it's okay anti katwali wali it's a Friday sinazifuna nebu nazibira nja kubanzi funye katwazi zako it's okay anti wabozi funye olina gamba Africa wachikuba it's okay kati muganda wange wakoze oli wawade ne babitusi bitusi okwatagana na vote amukole ekintu ekyo babitusi oba sinkana nali ndi awo nga ndi muyenga wali eri anti nga omanyi ewa mukyala pia pounds ne management ya ABM anga ndaba akasimu kajja ni simu ya yankubira simu by the way ni simu nga nkubira simu ni simu angamba nti awo manyi ninawo akalimo ke ninawo ne mbadde njagala ojje wano ku studio bikine mugana nga osokundiramu ku simu nembimanya nangamba ninawo akayimba akaba B2C mbadde njagala okole ki okahypinge kama piano nga tekirina buzibu anayogerako ne maneja waabwe wuno omuyina wano nangamba osokujja esaawa eno ntukikola nemugamba esaawa eno tekijja kusoboka kujja kukakanku olunaku nangamba nedda wewa kisoboka ngaoli free osokujja nze neza transport wo njazisasula eza zugu nzogerakawo eza zugu anti zugu transport gwa zugu obumanyi oba kujjewa anti basasula za zugu owa zugu yalina okwogera bbeeyi gyakujja ne sente zasabye ebisale bye anti nga ntuusa tukawaliko ewane simu nga tukitandikako nga bantu zaali bagamba wulira ku ngoma eyo girabe giwulirize okikola otya tukikole tutya mugamba mumpe ebizindaalo anti obimanyi ebyange freestyle man hype man mpe ebizindaalo teka mu matu sitandika okulikodinga buli kyenjogera gwe nalondamu ekituufu kyolaba nga kyekikusanyusa wekyali tebanaba kuyimba tebanateeka mu maloboozi gaabwe gali mwe gali nenga nange nga nakongera mu nganze muli nabi muli bulayi anti abantu bembali nalimba buza banange mwantuma mu kibuga Kampala ne muli balungi Kampala ntuse ne muli bulungi eyo jinabaleke mbale muli bulayi hiya zegera anti kati awo yebe anti olina okubeera legeza happiness legeza yebe legeza
Yamawe. Rima to Genzekerwa, Bachiga, and Yanko, Bachiga Toro, Nabanyarwanda, Yama, want to weunya. Yama, where? Kanukacha, and to weunya. Eh, Yama, we, and to Kuakweunya, Yama, where can I go like a way? Eh, Jagera, and enter see me where you are. Rimi Uganda. Kaduganda was a new at the city Muganda. Eh, Ningo Uganda ranked Wachia, eh, into Yakwe, Veramu. Eh, wali michana mire kuodi tu ante pamochale bus tole mulago. Yo bimanyi nawo. Ekibugo kisanzo otya ebanga lyo kimazemu. Ekibuga ngena nchiga mpola mpola ntingerije babikola mu wanu we ngudendale bizimbe mbira babipyasi bimanyi mpita wali nali mmotoka njisa kwenti kumbe mpise mu wanu we. Eh niyo kuba anti munange ba serebu mbusimanyi eri nyati benyinge bampita mu serebu nenzenze Afrika siri serebu bampita Afrika. Afrika bantu bakutegera nnyonyonyo we batyo kukubo ngama nti eko ja akoyisemo ka one way mbadde nkusabudde obuzio gire bo baka reverse wali eri ngamba lisonywa sebo ngamba ati china buzio mukama wafe eh Afrika gwe tupata anti kukubanyi eh tukumanya chibuga to chimanyi gira bo ti ngamba ah alhamdulillah nange eh wandi badde nkuba ichipapula eh abantu muganda wange wajanga asaga ne ka tutandise okuwamba abantu bakutegedde bakuwa nebintu byo bwena na baku wajanga asaga omanye ebintu ebimo bira abantu bya kusaga nenga tayiba kusaga ba reality eba reality ate time travel la muzungu muzungu yasoba kagaba ayi nebigambo byayogera mu time travel eh ola buli omaino obudde bwe is matter of time give it time and patience eh kubira mugumikiriza ate nokulemerako ya eba time travel yoba tinatuuka ne wobira ne billion dollars meka bantu banja balina sente ate nga bali mu industry nenga tayiba kyalieri. Inengo eba time atinze in, I think it's my time. Abantu bebaze bakuwadde bila bakuwadde amasimu engo ye nkulaba amasuti okuba ochusa buchusa. Anti awo nebaza Kali Clothing Kampala iswaba nakulwa jumanti nakugamba Allah tugabidia fenna. Sina zifuna nevuna zibira nja kubanzi funye era nawe nkera nga wenjogedde kuno. Erenkero nja kubala nga bajja amasuti. Eh banabali aba iPhone ya banangi. Sija ba iPhone ya mwe bale iPhone. Munange bintu bingi ndozola bane moto kantambulira muzabeyi abakazi be Kampala ngabagala baliko kiri kitya kusaidiyo kigambo kya abakazi kuteli muntu kunshiko natayagala mukazi kabani kasoba ne kitonde nga kya opposite sex obina kwagala banno okubagala si musango kasale batatu wabirwadde bamama banji tulina okubeera nabo tujoge kati goyinza okunyumirwa ne basajja banno nga tekuli mukazi alina okubeera wali kyana kyamabeere omugana kyana kyamabeere nyenyezaamu kasimayiro wali eringa kijja ate sente okuzirya ne musajja banno teziwooma kyana kyamabeere kirina okubeera wali kikuweweteko kikunyonyogere ogiremu ogambe bebi kiki ekigaanye naye oli malembe okwate muwale tomuwe ttaano asanyuke by the way kankubulire waliwo ngambye abaana be Kampala togenda bapapira ati kye bankugambye okubapapira mu ngeri ki mulimu biri byolowooza biri ebirala okusanyuka nabo si musango by the way abantu abakyasinza okubira mikwano gyange bakazi tonafunayo girlfriend nga jasi wakucyakala naye girlfriend kigambo ekyo kya luzungu nnyo nemwe mwakitwala bubi girlfriend aba muntu yenna keoboyo ali awo mu dduuka aba girlfriend omukazi anti we nafuna omukazi ajja kunkaza abakazi bakaza mbayo ndozo omuntu waba yagala okuteeka ku luyimba lwe kyetaagisa ki mu luyimba lwe nga ayagala kukola bo ayagala kwaipinga luyimba ipinga oluyimba oba otekemu ajja najja kunoonya sente gaba majja si bakuwaayo ate bajja kusasula bibaawo akagamba akasemba y'abalebi ba Bukedde TV banange mukumire okote muvanga okwo Bukedde TV wonna wonna Uganda yonna kweri era nange mbebaza nnyo mwebala obuwagizi bwammwe it's a Friday tegera munazibira nja kubanzi funye enough love it's okay.